Ntandikewo okuba Wiriba, njagala onneesonyiwe, njagala onneesonyiwe, nkubuulira okuva ku ntobo y'omutima gwo, ondeke ŋŋende n'obulamu bwange mu maaso. Olabika oba oli wuwo kubwonoona omuwala okuva we yajja ku kyalo mwafuuka ekirala. Oyo omuwala tazze buzi ku kyalo. Omuwala ndutuluddewo nga watulijja si ba mukwano, tazze buzi ku kyalo. Nga muli ba mukwano ki? Eh, kale omukwano gwammwe guvaawa gukomawa? Njagala w'oba ombalira. Kalikyuleeta zo ziriwa, ziri luddawa? Sisi okoze e Sise kintu simanyi bwe ngenda kizannya, simanyi bwe ngenda kizannya. Mukama nyamba. Wambise kuva enatuuse wano naye nga tewali kigambo kyopaamu. Kiki buzibu ki? Jennifer, nkubuulire, neraliikiridde. Ate kuweralikira kuki? Mpulira ntidde. Kiki ate? Ntiddemu. Nze gwolaba nabadde nakuzisinkana jjo, nabadde nabikugamba jjo lwennyini, kuba bino byenjagala okugamba lwe byabaddewo. Buzibu ki? Naye lwakuba nakubye ku ssimu yo naye tokwata masimu. Nze nagamba ebizibu by'essimu yange, nze nsuula awo nenkola emirimu gyange, simu teteeka ku pressure. Naye ekyo kibuzibu ki? Amazima gali nti Sise, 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 Sise mitawaana gize. Omanyi oluki, omanyi tabamiruka gwe natuddemu jjo, simanyi tantegeera, simanyi nebuzaabuza, simanyi bwemanyi mbuuka, simanyi neŋŋenda, simanyi sikyamuwulira, simanya biki. Kwegamba nabadde mutabamiruka jjo nga ninga ali mu lutalo. Ate olutalo lwaki? Naye munaye nze nagamba nabadde mutabamiruka nga ninga ali mu lutalo. Era amazima gali nti ekikuyisizza, amazima simanyi oba ekintu kino tunakiggusa nze nga Sise tanyingidde, kubanga mbale njagala tukigguse nga Sise tanyiize. Naye kati nateera mu pulaani yonna, nze luli nagamba nekugamba naye sagala gyobasi nga nkunnyonnyodde, naye ate kati tusaze magezi ki? Ate kati nkukubidde nga nfa nfe wange nywa nywe. Nedda. Ojje ate kalina kubuuza magezi ki? Olina okuleeta amagezi gonna wetuyinza kikwasaganya nga tekireeseewo butabanguko bwonna, era nga tewali kitabangudde ffenna. Naye omanyi nti bw'oyogera bwoti obanga ndekeredde nzekka. Nedda. Nedda, kati oyagala kundeka nze gwe, kati oyagala kubyejjamu ndekerere gwonveemu gwodde wali nze ondeke nzekka. Gwe wabitandika luli, nali kugambye tukikomenkereze, ate noŋamba nedda, tulina kikwasaganya. Kati mbadde nsaba magezi kuva gy'oli, tugenda kikwasaganya tutya? Ah, naye kati gwe olaba nga ekintu kino okukikomya kyekigenda oletawo emirembe? Nze ngambadde nteesa nti ekintu kino tukipursuinge, tugoberere pulaani ze tuliko, okitegeera, tukitwale. Naye kyesaagala, njagala tukigguse nga Sise tanyiize. Era nange kyensaba, saagala kinatabangula ffenna. Njagala nga tugenda kikwasaganya ekintu eki. Naye nga nali nkugambye. Saagala bya nali nkugambye. Kino ekintu kirimu babiri, ate okimanyi bulungi, awali omukwano tewali kigaana. Tujja kuyiiya. Awali omukwano tewali kigaana. Nyabo, nyabo, mpita gwe. Ate wena wetimbye ebikajjo, ojja wetimba wena wena olinga yetimbye. Kyeyagala okugamba nti gano ge mawulire agasinga agamu agatambula ku kyalo. Agatambula ku kyalo. Manyi mwabulwa ebyokukola. Mwe abalina ebyokukola, njogera naawe ogenda. Owaayo mbeeredde ekiri ebikajjo byo mpozi enaku zino simanyi otamidde. Ndaba amawulire gammwe ku kyalo gonna ge gagenda gatunda, galinga bakubi ba bigumba. Kwegamba obadde oyagala gwe aba atunda, eh? Naye maama Kale nedda, era mugukoze. Nkutaddeko ku topiki. Ye ng'onyiridde. Jondoga. Era singa asobola n'alikuloze maama. Gyombeeredde, gy'obadde ki? Nzikakane ku ki? Naye gwe kasooke nkubuuzeeko oba nkubuulire bubuulizi. Oli ebintu ebiri ku neewuunyisa buli lwe nkulaba. Ku ki? Kuba tewandibadde ggwe. Nenkola ntya? Omanyi ennaku zino omuntu bw'ayambala obulungi nti alina ky'akola ky'ayisaawo, bw'atambulako, bw'ayambala engatto nti anti kino tonneetegereza mu abalogo baakuno. Nnyabo, sooka olindeko nkyayogera naawe. Yombeeredde. Nze abadde akugamba. Ssebo, lya ebikajjo. Wuliriza. Ebikajjo mwe bakola, Wuliriza. mwe bakola wala. Nze sifuddeeyo, nsobola okulya ebikajjo byange. Naye ate Mwe bakola wala, siriiga. gyakutuuse. Ye atuuse kubanga ye yatta jjajjaawo. Wabula n'ensonga ey'okubiri, n'ensonga ey'okubiri endi ku mutima gye njagala okugamba. Gwe, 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 gwe mbadde ndabira ddala. Osobola otya okwagala mukwano gwo? Naye ekirungi ekikajjo Kyokka nga walidde direct. kakana. Omwenge. Osobola otya Tekuviira. okwagala mukwano gwo? Tokyawanye na kusengejja. Buli kimu wanywedde kiramba nga kigenda mu mutwe, kigenda mu mutwe. Nze neesonyiwa, kola ebikugasa, lya ebikajjo byo. Njagala kugamba. Leka kumalira ku nze omwenge gwo. Ebyo byo tumanyi. Osobola otya okwagala mukwano gwo? Kyokka ng'okimanyi alina mukazi we. Anti oyo walagi. Naye omanyi Kwegamba buli ensonga kimu tosengejjezza. Omanyi ensonga esinga otunda kuno. Kuba nze nkwewuunya nnyo, buli lwe nkutunuulira neewuunya. Nanyirira ayitibwa. N'omanyi oli mukwano gwo ate n'omwagala kyokka ng'okimanyi alina mukazi we. Naye temulina Kale amazima byakola. neewuunya, abakazi Temulina byakola. weewuunyisa. Naye nkubulire, weewummuzeeko. Neewummuze. Weewummuze. Anti era olaba neewummuza, ate ebikajjo byange abakazi nabavaako. Bweyewummuza, Mulina anti enkwe ku abakazi mitima. ensonga yo togimanyi. Togimanyi nkubuulira. Gwe Naye okimanyi. wandibadde ofuna ebyokukola. Tambula tembeeya bikajjo byo birye. Kale gula, birye, kale gula. biki. Kati Gula. ngule gwe by'okwatiridde. Ye kantembe ye bino ebikajjo okusinga. Gwe by'okwatiridde Kati nze embeera kuba neenyinyala. Ky'ova olaba nze ekintu ekyo kinkuba wala. Nze sisobola kulaba oli mukwano gwange. Kayibwa kamulali gw'otalidde. Alina mukazi we. Ate mmuddeko mukwane. Kayibwa kamulali gw'otalidde. Wabula gatunze mukoze amawulire. Leka tugakole. Mugakoze. Katugakole. Kyokka ne batabukatabuka laavu yaabwe n'ogirinnyamu. Kyewuunyisa asese. Naye olaba, Seka nnyo. Kale sekera mu kutu ntegeere mujja nti oseka. kale ebibiro. Naye nkubulire. Omuwala Obuliddwa anyirira ebyokukola. bw'atyo. Kale olaba kikulumye. Buli kaseera ne mwogera kino, ne mwogera kino, ne mwogera kiri. Mwogera byomutategeera. Munoonyereze ku bintu byomutegeera. Naye temulina makulu gaakyo, n'oyogera kino, n'oyogera kiri. Gwe wali olabyeko omutamiivu ayogera ekitaliiyo ku kyalo? Kale weebale tamiira. Ate olwo olaba Sirina- kituufu ki? Ki ekikumazeeko emirembe? Ate mirembe Lwaki ki? bwe nkyogeddeko oweddemu? Lwaki- Lwaki bwe nkyogedde? Kale genda oba si kituufu. Kale nnyirira. Enkweze muddukanya otabudde laavu ya banno. Okoze kyamaanyi. Obulabo gwe wuuyo. Laba, laba, aseka ki by'aseka. Abakazi bazibu. Abakazi bazibu. Nali njagadde omuwala oyo. Mukwano gwange ssebo nannimba, mbwera ono mukwano gwange. Abakazi si bazibu bokka leero n'abasajja tuli baki. Yannimba ssebo mbu, yannimba. Kye mwakola nakitegeera. Ssebo nadda eno. Abula sisobola nakudda Jose. Omugezi addayo n'emabega. Nnyabo okugamba kino ekisembayo okiwulire. Sisobola kwagala mukazi nga mukwano gwa mukwano gwange. Okitegedde nnyabo? Oli mukazi gwa mukwano gwange ate nange nkwagale, kale olabye nnyo. Ekyo kyewuunyisa. Jennifer, kyebale. Kale nawe gyebale. Ebintu byemukola gwe ne Wilber bitegeeza ki? Ate bitya? Ky'ogamba tobimanyi. Naye nze ne Wilber tuli ba mukwano. Jennifer, oyagala omulenzi wange. Ky'ogamba tokimanyi nti nze ne Wilber twagala. Nkimanyi, naye kati gwe nawe weetadde ku bintu by'abantu ku kyalo bye boogera. Kati muli ki ky'oliko? Ate ntya? Muli ki ky'oliko? Gw'olowooza nze sibimanyi nti watandika omwegwanyiza, naye oli takwagala, ayagala nze. Kati oba gwe olowooza Nawe oli ki? ku bintu by'abantu bye bali okwogera Ate ku kyalo gw'osiruwaza mbu leero. ebintu by'abantu bye bali okwogerako, ogamba saakulaba nga bakuwa obulabo, bwali bulabo ki? Bwali butegeeza ki? Bannange, Eh? ebigambo by'abantu bye boogera. Mulaavu z'abantu. Kati olaba nga Wiriba atandise okunneewalaawala, kumbe ggwe ensonga lwaki nneewalaawala. Ekyo bw'okirowooza si bwe kiri. Ate bwenkirowooza Nze si bwe kiri. nkubuulira. Kati obulabo bwali bwaki? Walabako obulabo bwe bawa omuntu gwe bataagala? Obulabo obwo nze nkubulira, bw'olowooza bw'olowooza si bwe kiri. Naye nze kambabuulireko abawala b'ennaku zino, kyokola munno naawe waliwo akola ki akikukola. Okolimira n'ogamba nti Kyokola oba munno ki. naawe era eyo nga bw'otambula mu makubo eyo mw'otambulira, naawe walibaayo alikikukola nga ggwe kyewakoze eki kyewakoze. Kyolowooza mu birowoozo byo si bwe kiri. Tewali kyendowooza, tewali kyendowooza, kyendowooza kyekituufu. Si kye Kuba kituufu. nakulabira ddala ogutali mulundi gumu nga muli ne Wiriba. Omanyi kyoba okola, Wilbur Jennifer? Mukwano gwange kubanga tuli Jennifer, bato omanyi ki. kyoba okola? Kati Tambula onviire. Akuvira kubanga kati byolowooza, nze kugaye byolowooza si bwe kiri. Obeeraawo ng'omuntu alowooza, lowooza byolowooza, era byolowooza si bwe biri. Oli naye n'awoza kyenkupangira, kyenkugamba. Kati oba ebituufu byebiki? Abantu nabo bannange, naye nja kitegeera, naye kyenaamukola nja kimukola. Bino teyali. Nkulowoozaako si bwe nkusangidde ku kkubo, nkulowoozaako buli Kyewaŋŋamba, kaseera. Kyewaŋŋamba kyobala, kyobala, kumbe ng'obala ekyo. Kyenkubalira Obalanga kalikuleeta kunsanga nnya mu namba kkubo. zibala ekintu eki kimu. Okwogerako ogamba saakulaba nga bakuwa obulabo, bwali bulabo ki? Bwali butegeeza ki? Bannange, ebigambo by'abantu bye boogera. Mulaavu z'abantu. Kati olaba nga Wiriba atandise okunneewalaawala, kumbe gwe ensonga lwaki nneewalaawala. Ekyo bw'okirowooza si bwe kiri. Ate bwekirowooza si bwe kiri. Kati obulabo bwali bwaki? Walabako obulabo bwe bawa omuntu gwe bataagala? Sise. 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 Kiki? Wena kuyita ebirowoozo biriwa? Buzibu ki? Mwana nyina gano agenda owooza ga Wiriba. Okyesibye ku Wiriba. Bino ebintu bya Wiriba bimbuzaabuza. Bino ebintu bya Wiriba bimbuzaabuza. Wiriba mmazeeko emirembe jjo, nasanze ka Jennifer nako nkayombesezzaako okwo kandagamba, ate byendowooza si bye bituufu. Kati ndi awo mbirowooza ne ngamba oba alina kyalowooza bambi. Kiki wabadde Nga ye olowooza waŋŋamba. gwe nga gwe kiki wabadde olowooza? Anti kati nze ndowooza beeyagala, kuba okubanga we naggamba nabasanga nga beewa ekirabo, oba kirabo oba kaali kaki. By'otalinaako bukakafu. Nakalaba kaakantu, nakalaba. Kati ye Jennifer yakugambye eki? Yaŋŋambye mbu kyendowooza si kituufu, nze ne ntuuka ne mugoba nawo nga ndaba byaŋŋamba ate si byebirimu. Kati ye Wiriba mwasembayo kwogera nga agamba ki? Wiriba yaŋŋamba alina kyambalira, mbu ŋŋenda kiraba, naye oba kituufu ng'alina kyambalira. Ate kati nze mmanyi gwe olaba gwasiiba naye tolina ky'omanyi. Nze nkugambye ki? Olaba nze nsobola okwesubya omulenzi wange nga munnaye alina kyambalira, oba ŋumiikirizeemu oba mmwesonyiwe. Kati oba kyekikutadde mu birowoozo ebingi weebityo. Ndowooza. Naye omanyi nti sibitegeera. Omanyi nti ekyalo kino kyonna kyonna si gwe wekka aswala, wabula ffenna kati tuswala bannyoko. Ate tuswala tuti? Ekyalo kyonna kigenda kigamba oyo mwannyina waabo bamuzanyirako buzanyizi we bati. Ah, bakimanyi nti tweyagala ne Ah, ah, Wiriba. Ku kyalo gwe kyogamba ku kyalo kukyaliko emboozi mbu Sise ne Wiriba beeyagala? Kano Oba eno ka Jennifer Jennifer. oba anti era kati kati yaliko. Kano ka Jennifer, naye ŋŋenda kakola ekintu. Tokola mwana w'abandi kintu nno, bagenda Ngenda kukakola kusiba. ekintu. Baali bakusibyeko ebisumuzo ne babisula mu kamwa kagoonya. Eh? Gwe abalogo gye bali abo, abalogo gye bali. Kino bakiyita ki? Kyogamba mutima. Kino baki ah, ah, kino bakiyita ki? Jambi. Eno ejjambiya esobola okutema. Tokkirizibwa kuloga muntu ku kyalo. Mu famire yaffe tetuloga. Bw'obanga omukwano olowooza gugenda kuggwa ofuke mukazi we ng'omaze kuloga, eyo love tewangalangako. Kati nkole ntya? Wiriba wabanga alemeddwa okulaga ki kyali gy'oli ng'oli mu kubuzaabuzibwa bw'oti, kitegeeza ogwo omukwano tegugenda kukola ki, kuwangaala. Owe naye oba gendayo omukemeekemeko. Nakugambye ekintu kye saatandika sigenda kukitandi kukikola ki kukimaliriza. Anti si byakumala ate tetugenda kwawukana. No kati kiri bwe kiti eh? Bwe kiba nti Wiliba yakuleme alemye okukutegeeza ki kyakubalira eh? Ate ng'ekyalo kyonna kigamba nti Wiliba ayagala Jennifer, ate nga Jennifer agamba simanyi by'owulira si we biri, kitegeeza gwe oli mu saako bweti. Wiliba mwesonyiwe, si ye musajja yekka ali ku kyalo kuno, okitegeera? Bw'anaaba awulira ng'oli waffe okuba naye ajja kujja akole ki? Akunoonye. Lw'onaasobola n'okumanya ki ky'akubalira. Musaleko, tomuwuliza, tomumiisinga, tomunoonyereza, buli kimu lwe kigenda okukola ki? Saagala weesibe ku musajja, bajja kutuuka ekiseera bagaye muno wadiba. Ffe tonatudibako, owulidde? Owulidde sisi? Owulidde? Ah, toŋŋamba bya kugwa mu mukwano, kino nkikubuulira nga mukulu wo. Oba nagwako mu laavu oba sigwangako mu laavu, kati njagala okukutegeeza nti eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba singa aba ng'alina ku magezi, okitegeera? Toddamu kunoonya Wiliba, toddamu kutambula simanyi biki, ogenda kwemalako emirembe. Leka Wiliba akunoonyeeko. Tolaba nga kikuswaza buli ssaawa obeere nga oh, eh, eh, buli lwe bakubuuza ofa ki? Wiliba, buli lwe bakubuuza ofa ki? Wiliba, njagala obeere omukyala ow'amaanyi nga bwe wali. Owulidde? Wiliba mwesonyiwe, bw'aba tasobola kukunoonya, noonya omwami omulala oba funa boyfriend omulala. Nze mbikubuulira nga mukulu wo. Owulidde? Actually nsanze ngenda na kunoonya ku nku kuba ndaba tokyafumba mmere era oli muwiriba. Kano akavubuka kato kaffe buli ssaawa kabeera mu kuzunga. Kati kaŋŋende kuba nvudde mu kibuga sirabamu yadde mu nju ekyokulya. Kaŋŋende nnoonye ku buku osanga nfumbe ku majaani. Kola ekisembayo genda Kye nkugambye kyekyo. Wesonyiwe Wiliba, munoonye, si ye musajja yekka ali kuno ku kyalo. Munoonye osigale ng'olumwa. Sigala nga tomunoonya ofune emirembe. Nze ngenze. Nesonyiwe nnemereko. Nesonyiwe nnemereko oyo. Rabbi, kako kajja kano eh? Ah, eh. Sanyusa okulaba. Ate gwasanyusa okulaba nze. Omutaawe w'omukulu ekitiibwa. Omutaawe w'omukulu ekitiibwa. Anti oluganda kola ki? Oluganda kulya. Kekajja myaka gyo. Ovaawa? Ndi wa myaka 2. Ovaawa tofa ku kya myaka kensobodde okukuwaako. Nvaako eyo Jinja. Bali batya? Gye bali. Naye mbadde sikomangawo buno obudde. Ki ekikuleese ssaawa zino? Anti nange mbadde ngenda kubuuza nti buzibu ki? Waliwo ekintu kye mpulira nga kimazeeko emirembe. Ki ekyo? Muko wange omu bw'ati gwe mmanyi oba naawe gw'omanyi simanyi. Ani yennyini? Kubanga nyinza okuba nga muko obandaga mulala naye nga bakulaga mulala nga buli omu amanyiyo omwomu. Mukulu Wiliba. Wiliba? Wiliba. Mpulira agatambula eyo okumanya nga gasusse ne gye mbeera ejjinja gatuuse. Firimu bya ddala? Bya ddala. Mbuki mbuki? Mukulu Wiliba yakyaye sisita wange. Yamukyaye? Mbu yamukyaye. Abantu babakyawanga bulijjo. Bakyeyagala oba beekyaye byalaali. Kuba sooka olinde ku biki bye wawulidde. Nze nze gw'obulya sirina kye mmanyi. Mukulu Wiliba takyayagala baaba wange. Kati waba tamwagala ayagala ani? Ayina ayagala mukwano gwe eyabadde mukwano gwe oba eyali. Ani kati gw'ayagala? Ebigambo ebyo ani abikugamba? Nze mbiwulira. Ebigambo ebyo ani abikugamba? Omanyi kasenta k'ejjinja ako, eh? Bagenda ne babeera n'omugambo. Ekyalo kyonna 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 bwe kiba kikuŋŋaanya olw'eggulo ne bakuŋŋaanira mu kajjinja awo ne batandika osala omugambo, naye gwe okyali mwana muto. Owulira, eh? Ensonga z'omukwano njagala owulire ebigambo bino. Totandikanga ne bukya n'oyingirira ensonga z'abaagalana ababiri. Oba okitegeera? Oli mwannyoko sise. Ogambye bulungi nti Wiliba mukodomi wo. Kati kitegeeza gwe nga tonaba kufuuka mukodomi wa Wiliba, waliwo awo ekyabagatta gw'ofuuke mukodomi we. So byonna byonna by'owulira nkwegayidde toyingira nsonga z'abaagalana. Mbireke. Tobaako ekigambo ky'okola kubanga njagala kukubuulira, ewali abaagalana tokola ki? Tosaayo kikyo. Kati obanga olugero olwo olumanyi, Ebya Wiliba ne Sisi tokola ki? Sirizzaako mukono. Tobizzaako mukono. Ekyokubiri, tonnatuuka mu myaka gikansolinga mu bintu bya laavu. Anti nange kinnuma. Bwe kiba kikuluma, oli Wiliba musajja mukulu, Sise mukazi mukulu, oba okitegeera eh? Bo bwe banajja ne bakkaabira ennaku yaabwe, then awo ng'onoonya ekyokukola. Sise alina kye yagambyeko? Abadde talina. Kati nga bw'atalina kye yagambyeko, naawe bimma amazzi. Kati waaba ng'alina ky'ayagala okuŋŋamba, nsirike busirisi simuddamu oba muviire? Bw'onaayogera ekigambo kyonna kyonna ne kitatambula nga bwe babadde bakisuubira, katugeze nga kibagamba kwawukana ne baddiŋŋana, ani gwe banaanenya? Bajja nnenya nze. Baasi, kati awo ngambidde nti byesonyiwe. Kitegeera? Kati baaba, Sise wajja nga nnyonnyola oba ng'alina ky'aŋŋamba nsirike oba Sirika, muviire? tobaako ky'onyega, oba tosobola kusirika muviire. Ye linda kwa, sooka ogenda oleetereyo ku mazzi nywengako kubanga by'otandise okwogera. Ezo emboozi zaabwe tozessaamu. Kale. Owulidde? Kale, ssebo. Naye gwe ekigambo kisusse nno. Ekigambo kisusse, ekyalo kyonna kyonna kati mwannyinaze yali ku mimwa gy'abantu. Naye kaki, kaki Weriba kaabala? Kaki kaabalira mwannyinaze? Sigenda tuula butuuzi, naye ate wemba ŋŋaanye muto wange obyeyingizaamu, lwaki mbyeyingizaamu? Kambaleke beemalire ensonga zaabwe. Kubira emirundi nga 6 takwata. Yeeko ono oba yanaawulira essaala yange. Gali wango. Gyebaleko maanyi. Obulamu buli steady mpozi obubwo. Newankubadde ndi steady naye mwana mbadde nina kye nkusabayo. Nze gw'olaba mwana ewaka wano tetukyalina kye tulya. Ennimiro naawe omusana ogulaba, ennimiro obiraba. Kati mbadde nkusabayo akantu katono bwe kati. Sooka ompeyo nusu kasanvu muganda wange, mpolaayo nusu kasanvu. Kuba katono ngenda kuba ndi kukuwola. Gwe, olaga wa? Sooka ondeko kali wange. Kiki ate ogenda wa? Tonkwatako, nta, nta. Gwe, oli mwana, kiki ejambi ogenda wa? Obusungu bw'ofulumye nabwo tebulaga nti ogenda ttema kitooke. Noonya Wiliba. Wiliba. Noonya Wiliba. Akoze ki? Noonya Wiliba. Ogenda mutemera ki? Lwaki, lwaki obwongo bwe bwa abaana bato? Wiliba? Lwaki yeefuula omwana omuto? Yogera nti kiki? Ogenda mutema ng'omutemera ki? Ye ayine amanyi ensonga lwaki era nange nzimanyi gwe bikwatirako wa? Nze ndi mukulu wo nnyo mmanyi Bikwatirako ensonga. wa? Eby'obukulu byavuddewo nta. Sooka olindeko Nta. kuli. Kiki? Ogenda mutemera ki? Mbuulira manye ensonga oba ekukkiriza omutema oba tekkirizibwa. Azannyira ku kitange amwagaza ki? Lwaki amuzannyirako? Nta. Kati ensonga etemesa omuntu. Naye omanyi bw'omutema kye bagenda okukola ggwe. Omanyi emyaka gy'olina ne gy'oyinza okufumira. Mutema nze ne nvaawo ku kyalo ne ŋŋenda ate kiki bameka Olowooza omusango ababikoze ne guvunda? Olowooza babeerawo? omusango guvunda? Ate lwaki teguvunda? Kankubuulire, obusungu bw'olina ku mwannyoko, tebugenda kukuleetera kusibwa myaka gyonna. Owulira? Nkugambye nta. Ojja genda oteme omuntu ate obeere ng'ofiira mu kkomera. Okyali mwana muto nkubuulire. Owulire? Njagala okkakkane. Abaganda bagamba nti mubaagala ntokola ki? Tosaayo kiki? Olwo olugero ndukugeredde emirundi emeka? Era gwe towulira. Kati nta. Togeza, leeta ejjambiya. Leeta ejjambiya. Nta. Sijja. Leeta ejjambiya. Sijja. Sijja. Leeta ejjambiya. Nyani. Nyani. Sijja kikuba. Nta. Nyani. Nyani. Togeza n'ozannya, bajja kusiba, nzija kujja mukomera. Owulidde? Sijja kujja mukomera. Eno ejjambiya eyinza okufiiriza ebintu byonna byonna by'opulaninga. Ddala mangu ogenda okimena amazzi. Jangu ogenda okwata akadomola. Kana kalwadde. Ani agenda okujja mukomera? Ngenda kutema wiiba, ngenda kutema wiiba. Waliyo abeekyawo banga baagala. Ejjambiya. Ndi mukwewola nusu kasanvu okukagulira kyakulya. Mpozi ng'oyagala kulya mu kkomera ya bwereere. Kankalumbe naye. Bujja kuntuuza obufoofofu. Nali mmanyi ebyokuwandiika mu baluwa byakola mu masomero. Naye era awo omwagalwa yeetaagamu obusapurayizi, yeetegamu obusapurayizi. Bwakasoma ako akamwenyumwenyu kajja tekajja. Bwasoma akawuko kamwenyumwenyu kajja oba tekajja, manyi kajja kujja. Nima nawandiika ebitabo 8 nga nkugako n'obutima. English teacher wange yaŋŋamba love letter n'okubaako akalaga nti ya love. Eno ebbaluwa ajja gisiima, ajja gisiima eno. Tosobola kusoma bugambo buwoomu bwe buti noba nga tosiimye, tekisoboka. Simalabo. Saa zino omutima gwa surprise gundi bubi, omutima gwa surprise gunzita. Halo, ogwe bestie ne mwana, ekizibu kyo nkufunamu ekizibu kimu, olwawo kwata amasimu. Nedda nedda, olunaku lwaleero lwa njawulo. Yanguwa, yanguwa kewaka, surprise tefa. Abenu. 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 Kati baluwa newankubadde ensi tetukkiririzaamu, naye nkusaba mukwano, nkusaba mukwano, tolekeranga okukkiririza mu laavu gye nnina gy'oli. Buli ddaala lyonna lye twali tututte mu kintu kino nga bwe kibaddewo, buli kyama kyonna ekibaddewo mu kintu kino kibadde kirina ekigendererwa kimu kimu, kuteekako kasimaye ku ttama lyo. Nkwagala nnyo Sisi. Naye nga Wiriba, Yakasendise kano. Naye nga Wiliba yakaweereza. Oba waliwo omuntu omulala ali okwesa erinnya lye. Manipulating ng'alowooza mbu sitegeera. Naye wa Wiliba mmanyiiyo. Kanyendeyo okundabe nkakasize ddala. Si ku kiri ku kyalo kuno. Nengulire hani ebirabo ebirala kubanga bino ebirabo eh, ate onumbye waka. Omuntu gwe ndabidde mu ssanyu ate kati wakalakata bukalakasi. Ebibadde kyati tobikuddeemu akalabo. Nali manyi nze ow'omukwano gwe njagala yasoma oluzungu. Anti era bino ebiri munda byesitegedde mbisomye, naye byesitegedde bulungi. Nabiwandiise mu Luganda, Oluchina oba Olujapani. Buli kye nawandiise muno mukwano kiringa bw'okisomye. Bo wabiwandiise? Yes. Yiye, nze namumanyi gwe nakumalonda twakita. Ate nga twakita nga twakitali. Nze sikulimba, nali manyi kati wadda ku Jennifer, era nga buli omu wakimanyi. Kwegamba naawe ebigambo by'ekyalo bikutwalidde ddala. Si kuntwalira ddala, nze nali nkulabyeko ne Jennifer nga naye omuwa akalabo nga w'okikoze. Baby, kakkana, vuga speed mpolampola, nkunnyonnyola nze omukwano wo. Buli kintu kyonna kye mbadde nkola, eh? Mbadde njagala kulaba. By the way, oyo omwana gwe mwesibako ndi twagalana, oyo omuntu tuvudde naye kuva buto, nze naye kuva buto nga tuli baluganda, nemwe temukimanyi. Era byonna bye mbadde mbala, mbadde mbalisa kakyota mmeka? Kayokyota bbiri, naye nga njagala kubala. Ekisooka, ku birthday mbadde nkuwanya engoye, mbadde nkuwanya owiigi z'enviiri, mbadde nkuwanya osomera sikaati, nga njagala tukyuseemu leero kwe kutya buno obulabo obw'enjawulo tebubadde ngawo ku birthday. Eh? Nenjagala ntestinge oneesiga. Eh? Oli mukazi mugumiikiriza, era kembirabye ebyo. Ah, honey, kati buli kimu kyonna kikyo. Era wonsangira wano, by the way, mbadde ngenda na mutawuni kwongerayo kalabo kalala, era kano akalabo ko kako konna nga bwonsanze nfuluma mu nyumba, mbadde ngenda kwongera birabo birala. Olunaku olwaliro lwa birthday lubeere lwenjawulo osingako endala. Naye buno obulabo bwo obugaba, naye ekizibu kya Jennifer. Omanyi nze obuwombeefu bwe nnina olunaku lwaleero, okuva we nategedde nti gwe kabiite wange, sigenda kukisa mazima. Amazima gali nti buli kimu kyoyagala okumanya ekikwatagana ku Jennifer, okuva ku a paka ku za, bye bino wammanga. Nina kyenjagala onyambe, naye nga kino kyogamba amazima kinkolera enganzi nga munno gw'omanyi bwe tuludde, ge mazima. Nze naawe? Ye, era bino byengenda okugamba njagala nabigamba mukama n'embuzi endaba mpulira n'embuzi eyinza mpulira sikulima n'embuzi mpulira ejja kukola olugambo. Amazima gali nti, ndi kutegeka birthday ey'omwagala. Mpulira. Ndimutegekera birthday, naye amazima gali nti leero muwadde ebintu bingi mu birthday zino eziyise emabega, muwadde ebiteeteeyi, makeeki, sente, ebintu byonna mbikoze. Leero njagala nkola ekintu nga kigenda singako ebyo byenkola. Nga kisingako? Kisingako ku ebyo, kubanga kino kino kyenjagala kirimu okutestinga aneesiga taneesiga. Njagala mutestinge mugumiikiriza si mugumiikiriza, okitegeera? Kati nga njagadde ggwe nga bwoli mukazi ompe ku magezi, nkoze ntya okubeera nga omukyalo ono omwagalwa mukolera girlfriend wange ono, mukolera akantu ako? Magezi kigomba kirabo kikyemba muwa kikyemba nkola neeyise ntya, nkole ntya mbeere nga ntuukiriza ebintu ebyo wammanga? Ate n'akasembayo kano kakulu nnyo. Mpulira. Ngamba Jennifer, kano kawuliriza bulungi. Jennifer, obanga wali obaddeko mukwano gwange ku kyalo kuno nga gwasinga okubeera kabiite wange ku mutima guno kuno kuno, kawuliriza. Mbadde njagala weefuule girlfriend wange omupya. Okitegeera? Weefuule girlfriend wange omupya, ndaba omwana ono enneeyisa gy'aneeyisa, mugumiikiriza, aneesiga taneesiga. Nze bwonkolera ekyo, bwonkolera ekyo, yarabbi. Okay, kirina buzibu. Okkiriza? Tujja kukkaanya. Okkiriza? Tujja kitwala. Okkiriza sayininga wano neno nga tuteekamu ng'obikula nga kino nokimanya. Bannange, onansuula. Olina okimanya kano akatu gwageno okatwalayo ewasise, gwakatwalayo. Naye sooka oyinde ebintu nga bayogerayogera dda ebintu omukolo siigwono. Ate gwogonagona oti gwoli nfanfe gwoli kido oli kitegeera. Tetuganye nanti kati nga owaŋŋambye. Kati olowooza tagira wali naaba nga yanyiigidde. Ate kati takunyigidde. Olwedde yanyiigira. Ebigambo byali biseeka amata. Baali boogereddeko amata gagona omulalo nagana wansi ku lusi ne gafa. Bagamba akasajja kateeka amata mu mazzi, kateekamu amazzi mu mata gaali gafuddeko. Ebigambo tebikujja ku mulamwa nawe kyekintu okimanyi bulungi kati gwe mukazi. Kati nange nze kulaba ndi kutyayo. Kuba ennaku eziyise abaleeta nensiga gankalakata. Kajjagala kino kikebere surprise piwa. Bino katwale. Katwale. Nga bw'oli ggwe. Kuva mabega ya munnaye nte wange. Nze gwe wasigazaawo. Ogane ebyanga togenda kukola byani. Njagala ogende kati nze netegeke naabe naabe nkyuse ku ngoye. Kola ogugwe. Munaye kabiite hani omulungi. Ndowooza obiwulidde byebyo ebikwatagana ku Jennifer. Nze ne Jennifer byebyo tewali kyanjawulo kirala. Va ku migambo gy'abantu gye bazunza giveereko ddala ddala. Kati mu byonna byonna bye wali olina okukola kyogamba wali olina laba nga kyekyo ekiri mwolina okumpisa mu madaala ago osobola okunkakasa nti bulijjo ng'ontwala ku biki n'omugulira biki walaba ng'ebyo tebikyasoboka. Nayagala nkoleyo ekirungi. Kyokka okimanyi nswadde swadde mu bonna ab'ewaka okimanyi bonna ba Owen baakukyawa. Abo tujja kukolayo ka surprise party kamu bakomewo emitima ngikomyewo. Abo Bonna totya. baakukyawa bonna bagamba nkwesonyiwe ate olaba n'oyo Jennifer tubadde tugula namutima. Kyogamba ebigambo bibadde serious. Tegowooza bibadde serious gwe wandirabye n'oyo Jennifer w'ekyalo. Omanyi nze bulijjo mmanyi weeyisaako ng'omuntu gw'oyagala naye nga mmanyi nti ebintu amazima gali nti nga bwe mbikunyonyodde ge mazima mukwano. Tewali kirala, tewali kya tewali tewali wadde akwate bwe kati. Naye kiri okumalamu amaanyi amazima ogategedde naye ate feesi ekyali eri waggulu. Kati simanyi oba bansonyiye. Banze sikakasa oba biki. Ate bonekana akalabo ondaba bwe nti bwe mbadde. Akalabo kako kalize nogwolaba mbadde nsibiyewo ennyumba nga ngenda kugulira kirabo kirala. Kali simanyi oba omperekerako tugende tukigule. Simanyi oba omperekerako tugende akalabo tukaleete oba nkuleke waka nkakusanze wano oba nkusange waka ngakuleetera. Tugende tugende. Nze nakugamba togobereranga bigambo by'abantu mu mukwano tobuuza neighbor ate gwe neighbor ate gwe wuwo okikola otya ate kati gwe okikola otya ate kati munaye neighbor anti kati owange asulayo anti owange tavaayo anti gwoba olina kwesiga nze kintu kyo kwata kintu kyo lunda lunda lunda. Naye wiridde ebigezo ebyo tobiddanga. Sigenda biddamu aiso. Tusale omukago sigenda biddamu. We nina ekintu kyekyasooka okwewuunyamu nga nze. Kikyanyonyoogera obwongo. Ako ko kaali kantu. Kubuulire mulina akazannyo ke mwanzannyidde ke mwanzannyira ako mu butuufu naye bwe natuuse ku pate bwe nti nasoose nensooka lwawo nnyo okukkiriza nga ndaba laavu eri wakati awo eri kumbuzaabuza bweti. Omanyi Kabita amazina ge yasinye ku birthday. Ojuka we yasinye nanyola bwati. Nanyola bwati. Waliwo haga gye yampa leka abo bwe nasinze okakasiza awo wennyini. Omanyi nga walonda bulungi olabiramu ezo moments. Awo nategeera nti nalonda bulungi. Ekyo kantunuulira ono nga ndaba ebirowoozo tebiriiyo ne nga ali kutegeera. Amazima geego gogamba ne gavaayo. Mwebale pate. Kyokka mukazi wattu nemuyisangamu eggaali. Ojjukira wanakusanga. Olulala kale kiba kirungi okulwanira ekintu naye ate ebiseera ebisinga woba ng'okirabyeko kyetaaga n'obuuza tekyetaaga sooka kulwanirawo. Mulimu ekiruma gwe gamazima waliwo ekiruma ng'oyagala olwane naye nga tolina ngeri gy'olwana. Omulundi omulala bw'obanga ongeza tuddangamu ekyo. Kuba kata nkuyite n'emyagaanya gy'engalo nsenga mmanyi mweyagala ne Jennifer. Ono tamanyi nti nze nakwalisa lutimba. Notega. Kiba ekikyo. Kiba ekikyo. Ago ge mazzi. Ate n'ekirala, n'ekirala eh? Omukwano guno obadde okimanyi nti teguba museeto essaawa yonna nti mugenda birawo nga webale nnyo. N'olinnya n'okwabadde lunene. Okubeera ku museeto omwereere. Lusozi lunene. Ng'awulira omutima gutojja butojja. Ng'alaba kaboyi ke bakatutte bakatwala. Nedda nze nga wendi. Kiruma. Nga wendi. Kakkana omutima guma guma. Ono no kata nkube naye. Ate ono ono omulaba namuyisaamuko eggaali. Ate ndinga ebyo saabitegeera. Nga mpulira obulumi gwe. Omanyi obulumi bwe nali nina. Wamuyisaamu ddi ate? Ala. Naye mukwano. Kusaba kunsonyiwa. Nakuyisaamu eggaali. Tufudde. Naye ekintu engeri gye nakitunuuliranga ku kyalo nga mpulira yogera yogera va ku byange byali onkalakata yogera ekituufu ekiriwo. Ate ekituufu ki? Yogera. Naye nawe wali okimanyi. Soma embeera. Asoma embeera. Kituufu amazima nkubuulire. Omutima gyeguli. Kati gwe omuntu gw'oyagala omala kwegamba kumukola bulago n'otuga Ekyandeetera okugwira mu bulago nagenda okiraba nga oyawukanya mukwano gwange ne girlfriend we. Naye nga bbanga kiri omaze byotulabye nga tuli ne Wilba. Ate kati ekyo ekintu nagenda otula naye nga tagattamu ebigambo ebyatambulanga ku kyalo. Bingi gwe. Naye nga kyali kisoboka. Supagulu bw'amala okukwata osobola omuggyawo. Omanyi ekyasinga nno okumpaluza. Buli bw'okimanyi ekyasinga okumpaluza. Nfubutuka mu bikajjo. Wuliriza, wuliriza. Nfubutuka mu bikajjo. Nsanga omwana abinteerako byonna. Gwe tewalaba. Nenda nze manyi ono manyi ekimwogeza ebigambo bingi okimanyi. Nkuwaddemu kagamba. Kutula. Ensonga enkulu. Kutula. Naye teyeetaagisa wano. Kutula. Soko gye. Naye gwe soko gye bali. Kati saayi ne bakugamba ate ekinne bategeera. Okirabye? Obadde okimanyi nti omusajja oyo ayagalira ddala okimanyi nti akukuyategeera. Mbadde mmanyi nno wali omwagala. Nze nali simwagala naawe. Awo kaali laba omukono gwe beemetta. Amazima gali nti laavu tefa kyenda. Neyaffe teyafudde kyenda. Naye gwe minzaani yo nnene. Ezo minzaani ennene bwe zityo tezipima nnyama, zipima mutima. Naye okimanyi kata nkuyiseemu. Nze kalikyuleta nina 9. Supagulu obukebe 8. Okubala ndi mathematician. Kati nga supagulu gwe nti wano osobola ovaawo gw'ogendewa. Ekyokuyiga ekiri mu firimu yaffe eno kiraga nti omukwano ne bwe guba gwa nnamaddala era nga mwesigwa, kasita gubulamu empuliziganya kisobola okuleetera okulowooza nti bakulyamu olukwe. So gwe wenna ali mu mukwano bw'ofunangamu embeera yonna nga gy'olabye mu firimu eno, sooka weebuuze ku mukwano gwo oba yogera naye mu ngeri ennungi okusinga okumala gasalawo gwe ky'olowooza nti kye kituufu. So embeera yonna yeetaaga okubeera nga abantu mwogerezeganya bulungi ne mumanya ki ekigenda mu maaso okusinziira ku mbeera eba eriwo mukwano gwammwe. Weebale kulaba firimu yaffe, tukusaba osigale nga olaba era subscribinga ku Vizo Media Films. Mukama Katonda akutukuumire. Bye bye.